Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So bisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo obikozesa okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ate nona kubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva mu batuuze abasengendo ez'obwannabuzaana abamanyikiddwa nga Andromedians. Nsaba tukole ekikoowe ekya omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa, fulumya zaabu. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu. Kwata ku mutima gwo, owuliriza enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano okukolerera ggulu, kubanga ekikula kye ekyaddala omwagalwa kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kubeera nga oyambala ebirungo by'obulongo bwe obutudde mu ggulu, osobole okubeera nga oleeta eggulu ku nsi. Omwagalwa, we watuuka wano walimbibwa n'oweegaana obulongo. Nkujjukiza okubeera nga omenyawo endagaano ezo zonna ze baakwatuza, osobole okubeera nga ojjukira nti obulongo bwe butudde mu ggulu. Era buli we weegaana obulongo bwo, kiba kitegeeza nti ogenda kubeera nga towangula magombe. Buli kiseera ogenda kubeera nga oddiŋŋana ku lufungo olw'okuzaalibwa, kufa, kuzaalibwa, kufa, paka w'olyezuula. Zuula obwakatonda bwo, olekerawo okubeera ng'onoonyeza Katonda wabweruwo, omanye nti Katonda atudde mu ndaayo. Weewaawo, ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako mwenna ebitonde eby'ekitangaala, yeffe abatuuze abasengendo ez'obwannabuzaana abaagalwa. Tubajjuza amayengo ag'essanyu nga tuli wamu nammwe, nga tuyogera wamu nammwe mu kadde kano, akadde kano ke tuli okubeera nga tubaweerezaamu obubaka waffe. Abaagalwa, olwaleero tuyagala okubeera nga tuyogera wamu nammwe ku ekkubo ery'omwoyo wammwe mu kweyubula kwammwe okw'omwoyo n'ensi yammwe ey'ebikwatibwako mu ngeri nnyingi. Abaagalwa, mukkiriza nti omwoyo gwammwe guyina ekkubo eryo eribayamba okusobola okubeera nga musenvula mu nda yammwe? Ekyo mukimanyi? We mbeera nga omala gatambula butambuzi nga tomanyi nti olina ekkubo ly'omwoyo wo, wandiyagadde okusobola okubeera nga otambulira ku kuluŋŋamizibwa kw'omwoyo wo n'okukuyambako? Kino kibuuzo kigenda eri ggwe, kigenda eri ggwe omwagalwa. Abaagalwa, kyandisaanidde okubeera nga otambulira ku ddemeezi oba ekkubo ery'omwoyo wo. Omwoyo wo guyina enteekateeka, omwoyo gwo guyina ekkubo lye guyaayaanira okubeera nga gutambulirako. Naye w'oba nga oli mu nsi ey'obwa ssekiriba kya ttaka, tomanya nti nno olina ekkubo lye wateekateeka nga tonnaba kubeera ng'oyambala ennyama. Okitegera? Era kituufu, otambulira mu bulamu bw'ensi eno ng'okozesa eddembe lyo, kubanga lyakuweebwa era nga kirabo ky'amaanyi ky'oyina ekyakuweebwa bazadde b'abatukuvu. Buli kitonde kyonna kiyina eddembe lyakyo, era nga ge maanyi gammwe ag'okubeera nga mweronderawo kiki ekibaweereza mu lugendo lwammwe. Kiki ekibaweereza ne kiki kye musazeewo nga mmwe? Mulina eddembe lyammwe. Mu ngeri eno osobola okutonda n'okusalawo n'okyusa emmeeme yo nga ggwe. Osobola okusalawo ggwe nga ggwe n'ogezesa. Osobola okwebonga mu bulamu bwo n'ogezesa ebipya by'obeera oyagala mu lugendo lwo. Okitegera? Olugendo lwo luyinza okubeera nga lulimu amakoona, ebiwonvu n'obukko. Kusalawo kwo. Era wandiba nga mu lugendo lwo olina empulira ey'okubeera nga ebintu tebitambula, tebitambula bulungi. Ddembe lyo. Naye bino byonna okubeera ebyannamaddala, omwoyo gwo gulina enteekateeka entukuvu n'eddemeezi lyago oba ekkubo lyago lye gwalondawo okubeera nga gutambula nga guli mu nnyama gy'otuddemu. Naye kubanga ggwe nga atudde mu bwa ssekireba kya ttaka naawe waweebwa eddembe okubeera n'eddembe ery'okwesalirawo, omwagalwa osobola okusalawo ne weetondera ensi yo, ne weetondera eddemeezi lyo. Naye era osobola era okusalawo n'odda mu ddemeezi nga otonda ebyo by'otonda ng'okozesa omwoyo wo obutukuvu obutudde mu nsibuko y'obutonzi etudde mu ndaayo. Omwagalwa, omubiri gwo kyombo kya mwoyo gwo ku sseŋŋendo. Mulina bye mwetaaga, mulina bye muyaayaanira, mulina ebirooto, mulina n'ebibayimusa. Abaagalwa, muli myoyo gyammwe. Mukitegera? Naye ate munda yammwe mulimu eky'obwannaggwana ekituddemu ebirungo eby'omwoyo gwammwe, era ekikola ebirooto byammwe n'ekibayimusa. Okitegera? Naye nga tonnaba kubeera nga otuuka ku ekyo, olina okubeera nga olinnya ku nfeete ku ebyo ebiri by'otondera mu nsi yo ey'obwa ssekiriba kya ttaka. Olina okubirinnya ku nfeete n'odda mu ddemeezi ly'omwoyo wo. Omwagalwa, kyandibadde kya makulu nnyo okubeera nga olina okutegeera n'okumanya ku kkubo ery'omwoyo wo nti likyukagana nalyo, kubanga olina eddembe. Olina eddembe. Buli w'otonda, otonda ki eky'okusalawo, era osobola okusalawo nkyukakyuka ki gy'obeera oyagala okubeera ng'otonda n'okukyusa mu lugendo lwo. Omwoyo wo yatonda enteekateeka y'entukuvu n'ekkubo eryo, naye era omwoyo wo asobola okukyusa ekkubo eryo mu ngeri ye gy'aba alabye. Okitegera? Naye w'obeera nga olina okutegeera n'okumanya nti otonda bumu n'omwoyo wo, era n'omanya nti omwoyo gwo ogwetaaga nnyo n'okubeera nga olina okutegeera ku gwo, kikuyamba okubeera nga otandika okuyogera naawe ggwe kennyini nga gwe mwoyo gwo akuyamba okusobola okubeera nga akuteekerawo ensi etudde mu butalabika agizze mu bulabika. Kino kye kikuyamba okusobola okubeera nga weeyubula mu lugendo lwo ng'omwoyo n'otuukiriza ekiruubirirwa kyo, era obulamu bwo n'osobola okubeera nga obuggusa n'okubutuusa mu bwa ssewamala. Mukitegera bagalwa? Kituufu waliwo okutonda, era kino kiviira ddala mu nzikiriza gy'olina nga ggwe. Kuyaayaana ki kw'olina? Birooto ki by'olina bya mugaso? Kituufu, osobola okubeera nga otondera mu ebyo, naye ate n'omwoyo gwo gwa mugaso nnyo nnyini ddala. Bangi temukiwa budde, temumanyi nti nno mulina enteekateeka gye mwateekateeka nga temunaba kubeera nga mujja mu bulamu bw'ensi eno. Mu ngeri eno abaagalwa, mutandike okubeera nga muwa ekitiibwa nga muli bumu wamu n'omwoyo wammwe, mutandike okubeera nga mufuna endaba empya, entegeera empya. Mukitegera? Kibayambe okusobola okubeera nga mutonda eyo ensi gye mwetaaga okuva mu butalabika. Okitegera? Mu ngeri eno weebuuza ekibuuzo kino wammanga, otonda otya n'omwoyo wo? Aha, katugenda kukiddamu. Gwe kennyini olina okukkiriza okuva mu bbanga okuva mu bbanga ery'okwegaana ne wekkiriza nti oli mwoyo, era n'otegeera nti munda yo mutuddemu omwoyo, era n'otegeera n'okkiriza nti waliwo enteekateeka entukuvu ey'omwoyo wo, n'okkiriza nti olina enteekateeka n'enkolagana ey'enjawulo etafaanagana na mwoyo mulala n'omwoyo wo, era n'otegeera nti oli bumu wamu n'omwoyo wo, you are one with your soul. Buli w'ofuna entegeera eno n'okkiriza omwoyo wo munda yo, kiba kitegeeza nti obeera wekkirizza okubeera nga oyambala amayengo g'omwoyo wo mu nsi ye obwa ssekiriba kya ttaka. Omwoyo gwo ye abeera akulindiridde okukukkiriza nga bw'oli, naye ebiseera ebisinga mwebuuza kigenda kubeera kitya. Kubanga omwoyo wo abeera agenda kubeera ng'akujjuza okwagala n'okukkiriza n'okubeera ng'akuwambaatira mu ngeri ey'omutendera ogw'omwoyo, kubanga ye ggwe. It's your future self, ye muntu wo ow'omu maaso. Era osobola okuyogera ebigambo ggwe kennyini, ggwe kennyini nga ggwe, n'obyogera buli lunaku nti nnondawo okuva mu kadde kano okubeera nga ntonda bumu wamu n'omwoyo wange. Tukiddamu, tukiddemu. I choose from this moment to co-create with my soul. Osobola okiddiŋŋana buli lunaku. Osobola okusaba omwoyo wo okubeera nga akuwa bye weetaaga mu ddemeezi lyo, ebyo ebisaanidde. Osobola okusaba omwoyo wo okubeera nga akuwa okutegeera n'okumanya. Osobola okusaba omwoyo wo okubeera nga akulaga ddemeezi ki oba kkubo ki ly'olina okutambulirako. Ekkubo eryo ery'omwoyo wo lye wateekateeka nga tonnaba kubeera ng'ojja mu bulamu bw'ensi eno. Twala akadde okubeera ng'ofuna okuva eri omwoyo wo. Lino kikuyamba okusobola okubeera nga ogabana ebyo by'oyaayaanira n'omwoyo wo akuzze ku mutendera oguddako. Saba omwoyo wo okusobola okubeera nga ateekawo obumu munda yo wakati w'omubiri gwo ogw'oba ssekiriba kya ttaka oba gw'oyita Katonda, Katonda mubiri, wamu n'omwoyo wo bakwatagane wamu. Otandike okubeera nga obeera mulabi ku kiki ekyo ekitondebwa mu nsi yo. Kyandiba ekirowoozo, kyandiba langi, kyandiba kuyimusibwa, kyandiba bikolwa. Buli w'onaakola kino omwagalwa, kijja kukuyamba okusobola okubeera nga osanga nga otonda mu ngeri ey'obutonzi ng'oli bumu wamu n'omwoyo wo. Kubanga muli bumu, okuyaayaana kwo n'ebirooto byo Ebwobwa obw'omutima oba obw'omubiri gwe obwasa ekiribwa kya ttaka buli bumu, biri bumu wamu n'okuyaayaana kw'omwoyo wo n'ebirooto by'omwoyo wo. Kasita okkiriza n'osobola okubeera ng'okkiriza omwoyo wo akukulembere, naye naawe oli wa ddembe okwetondera ebyo by'oyagala, ajja kukulindirira paka w'olikomawo. Abaagalwa, ekiruubirirwa kimu kisobola okukyusa endaba yo ey'ebintu. Tubaaniriza okubeera nga mufumiitiriza ku bigambo bino era mutandike okubeera nga mu bitonda eby'ensi yammwe. Tubeebaza nnyo nnyini ddala. Yeffe abatuuze abassa eŋŋendo ez'obwannabuzaana abamanyikiddwa nga The Andromedians mu Lunyanyimbe. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.